pastor tukomyewo omuyiza awandiise wano Omusumba omuyizi awandiise wano n'agamba bw'ati agambye nti Mukama yeebazibwe Pastor Vicky ne Lillian n'agamba nti nno Omusumba nsaba kunnoŋŋamya nina mukyala wange tumaze emyaka 6 mu bufumbo tulina abaana 2 n'olubuto olw'abalongo amiina n'agamba nti nno tubadde nga twagala Katonda naye nga tetuli banywevu naye mu kwarantiini ono twatandika okuwolereza rediyo eno era ne tutwala obulokozi kati challenge gye nnina Omusumba Tom atera okukubiriza abali mu bufumbo obutali butukuvu okufuna okufuba batukuze mu kwarantiini eno nti bafune chaki yonna oba Omusumba yenna abagatte emikolo eminene baligikola mu maaso eyo mazima amazima gali nti mpulira kinnumiriza njagala tuve mu bufumbo bw'ekibi naye obuzibu tetwanjulanga yadde okukyala nayongerako wansi wano n'agamba ate ng'obudde buno tetulina busobozi yadde obukyala kubanga emirimu gyaffe gyagootaana lwa COVID Omusumba tusobola okugattibwa nga tetusoose kwanjula kubanga mpulira sikyasobola kubeera na mukyala wange mu mbeera z'abafumbo ekibi kibeera kinnumiriza Omusumba nkole ntya pasita omuyizi omuwulidde bulungi ono nno yalokokedde ddala bibala bya COVID basobola okugattibwa nga tebasoose genda mu bazadde wano ne babagatta ate mu bazadde baligendayo nga bafunye ssente ne basookera eno gye kisembera nyabo anseriye kakati omuyizi waffe abuzizza ekibuuzo kino kyenjagala omugamba nti kino kyayogedde naga nti Daddy Tom abeera agamba mutukuza obufumbo ekituufu kiri nti era nga Daddy Tom bw'akyogera kati nze ndoza kankizeetebwe nti ekintu eky'okutukuza obufumbo yemu ku emergency kati yemuyina mu nsi ey'omwoyo ekyo that is an emergency kirungi nnyo mwawulira enjiri n'okulokoka ne musalawo ne mukola ki nemulokoka kuga Yesu nabanga kati ye mulokozi wamwe ekyo kirungi nnyo naye obulokozi bwokka era kyemmanyi lwaki Daddy ono akiremerako tagamba naye mujje nga bwe muli genda ew'Omusumba wo mwekolemu omulimu mu biseera bino musobole okubanga muva mu kibi nti obulokozi bwokka liryani tebutuukiriza muntu kugenda mu ggulu omuntu okulokoka kulungi kati nga bw'olaba bano baalokose naye bwokka ate tebukuwa qualify kiki okugwanira tebukuleetera kugwanira kuyingira ggulu ekituleetera okugwanira okuyingira eggulu kwe kukyuka netutuukirira ekyo kyekitu kyekifuula omuntu okubeera ng'oli shuwa ku ggulu ng'omanyi nti ne bwenfiira wano oba sikufa Yesu ne bw'akomerawo wano so nga tumaze okulokoka okulokoka ate tumala ne tukyuka ne tuva mu bintu byonna bye tubadde tutambuliramu ebitali bituufu ne tutandika okutambula ng'ekigambo kya Katonda bwekyogera y'ensonga lwaki mu bikolwa by'abatume essuula ey'okusatu ekintu ky'okukyuka kikulu nnyo Liriani otuseho Acts of Apostles chapter 3 verse
verse 19. Mm-hmm. Otuseo. Aha. Kakati, wano Bible gamba bwete. Ntikale mwene nye. Muchuke. Ebi bibya mwe bisangulibwe. Ebiro bya mwe. Ebiro ebyokuwummuzibwamu. Maso, mu maso ga Katonda bituuke. Mm. Mwenenye okwenenya kulungi bano bakimala baba bulira enjiri ne bakkiriza n'okwenenya ne bakola ki ne bamaliriza nga balokose naye agambye ate bwe tumala okwenenya mukyuke kubanga okukyuka kwokka kwe kuleetera Katonda okusangula w'ebibi ntegedde mukwano yes so steps zino njagala tugendeemu kwemu eyokulokoka yawedde twebaza mukama step eddako kati yakukyuka ekintu kimu kyesaagala twerabire buli muntu yenna awulira redi yenu ensonga enkulu ennyo lwaki twalokoka eri emu yokka kusobola kufuna bulamu obutaggwaawo era ekyo kyekintu ekitupakusa mu buli kyetukola kyonna Lillian kulwokumeka kulwomukaaga nabadde nva side eyo zejjinja eyo ngenda okutuuka mu mabira twasanzeewo trailer ng'eyingidde oba yayingidde taxi oba yayingidde emmotoka nkizi emmotoka gye yayingidde saagitegedde nagiye ng'esaze esaze abantu omanyi okusanga obukutiya buno bwe bateeka mu sukaali nga babulenze wali naye nga poliisi eyambadde gloves eri mu kulenga bantu mu bukutiya wange nga balenga mu bukutiya bwe bamala okuteekamu akakutiya ne bateeka wali kati twasanze obukutiya nga buli awo balenze bantu naye ekyasoose okunzijira ne ŋŋamba oko ekyokufa ekyo kyo buli omu agenda kufa enjawulo yokka nti tayimu yaabwe baneetuuse kati naye weewuunye mu ddakiika emu oba bbiri oba ssatu nga bakuyoola buyoozi kati bakuteeka mu kakutiya obadde mulamu ovudde waka nga tolina yadde ssennyiga odduka oddayo waka eka bakulinze ne gy'ova bakusiibudde ontegedde olaba obulamu bwe tutambuliramu naye ekyasoose okunzijira mu bwongo bwange ne ŋŋamba abantu bano babadde bamaze okweteekateeka kyekyasoose okunzijira nga bali mu kubalenga mu bukutiya nga bw'onooga nti yoolaawo kiro kumi oteeke mu kano oyoolewo ne kiro kumi oteeke mu kali nange oba omukono bagasse gwa guni ne guni oba bagasse gwani naani ekikulu babalejeewo kyekyabadde ekikulu kwegamba Lillian ebintu ebimu twandivudde mu muzannyo oba ontegedde ultimate goal y'okulokoka bulamu obutaggwaawo kati bano bo kyawedde tewakyali kyasi oba babadde bawulira Buuza Omusumba Wo oba nze simanyi naye ekikulu saawa yaabwe yaweddeko kye babadde bali kye kigenda okusalawo wa gye bagenda okumalira insurance y'obulamu eri emu yokka butuukirivu yonka butukuvu na butuku ye insurance yonka gy'osobola okukwekamu obulamu bwo n'obanga kati for example ababadde mu bukutiya bwe babanga eno insurance baagisasulira ekyakakutiya ekyo bubabtebulimu baba batuuse dda n'ewaka nti bw'oteekamu insurance olugoye lwokka lwe luyulika gwe n'osigala ng'oli mulamu ate ne bakutuusiza mu kifo ekituufu period kati ekintu eky'okutukuza obufumbo kyenjagala okugamba omuyizi waffe abuuziza sanctification of your marriage is not about how much you have tekiri ku sente mmeka z'oyina naye kiri ku kusalawo mu mutima gwo n'ogamba nti ekijja kijje kati nsazeewo ennaku z'omwezi nga abiri omwezi ogw'omwenda kiwedde enda kutukuza bufumbo awo twebaza ne mukama kati sizoni gye tulimu Lillian eya scientific wedding ani agenda okunenya nti wamuwadde keeke weba ekyo mukama yakitujjirawo ate nze tebampise Lillian abantu twakutukanga oyagala abantu 150 ku mbaga yo oba okitegedde
oyagala obutaala akabulu akapapo akaredi simanyi bichi bichi kugamba wakimanyi ndi ne budget zilize tu wako langaruli kati olwaleero scientific ya zitemye tukuota kwa gamba ekintu kye nze nagambye ne ngamba bino ebintu bye tulabiyeko bino kuba kati nze mbaga ze ndabiyeko mu scientific okimanye ndi kati nebwe bajirawo ddala lw'okuddawuni tugenda kusigalayo mu scientific omuyolerero gw'abantu kakati kikyengezaako okuleeta njagala mukkirize Katonda ku lw'obugabirizi obugabirizi obusookera ddala bwe bwa transport y'abatwala mu kyalo mu bazadde transport funayo abantu nga kumi embaga za leero kati tetukyali mu bantu bimeka funayo just tula wansi ofunayo abantu nga kumi otegere nti oba ba relatives oba mikwano gyo ogambe nti muganda wange omukulu mukodomi wange gundi ne mukwano gwange bwe tukola ku mulimu abantu kumi bwe bati obayita obagaye nti banaye mbabuulire ekiribwo si kirala kino nkikooye oba kyoba ki ennaku z'omwezi bwe ziti nsazeewo ne mbayise mu nnyambeko nteeketeeka olunaku olwo lusobole okuggwa bw'omala okutuuza meeting eyo ey'abantu bokkumi era be baabagenda n'okubeera ku mbagayo Lillian abo bamala bumazi scientific yatukoledde ekintu bamala bumazi lulinga tusobola nakifigaringa out nti embaga etaweze bantu bitaano ekola sense naye kati tukirabye oba okitegedde nkiraba kakati abantu kumi bannyonnyole mutuule obagabe bannaye mu nnyambe mumpe ku magezi mumpanirire okkirize Katonda olw'obugabirizi mwaba abantu ekkumi transport tasobola kubula ogende mbazadde otuukeyo obannyonnyola ensonga lwaki musazeewo okukola embaga mu biseera ebifaanana bwe biti kubanga kye tusinga okwagala mu bazadde abazadde olredi muwala waabwe oludde nabo tebakyalina kyakkola kuyagana namuzalamu n'abalungu abalungu baabo abaana mu bazadde kati abo tebakyasobola gandi asigala wano taddayo n'omuwala yekyo takyasobola kikkiriza naye saawa zino osigaza omukazi ayina olubuto lw'abalungu nga ayinayo n'abaana abalala basitudde eyo mmere gy'olina okugula weebale nnyo naye abazadde bano bakulu nnyo okuddayo ne tubannyonnyola kubanga ekisooka twetaaga omukisa gwabwe ekyokubiri twetaaga ebbaluwa gye tugenda okuleeta mu basumba so transport tasobola kulema ne kiro ya sukaali gy'otwalira abazadde n'ekulema n'omuti gwa sabuuni binaakulema ng'oyisa abantu ekkumi n'obagaba n'ennaku z'omwezi bwezi ti tugenda kukyala kwe kukyala kwekwanjula tuwanvuya bintu bali bamugenda lumu nga lwa nsonga mugenda lumu nga lwa kwanjula tuze tuluddewo naye era tumaze ne tutuuka naye tubadde tulina okujja tubadde tugezaako kitegeka naye kiganye ne tusalawo tujje nga bwe tuli bataata mutukkirize mutusabire omukisa omukisa gugenda kuleeta ate ebirala tulikomawo oba okitegedde abazadde bagenda kutegeera bagenda kukkiriza bwe muvaayo kasita bakuwa ebbaluwa bwe bati sibira wa pasitawo omugaye pasita kiwedde ebbaluwa yiino nsaba kukola ki kutugatta kutugatta ennaku z'omwezi twateesa bwe ziti ekikulu ennyo ku kanisa kyakifi kaakati kyakifi akakiiko ak'abantu ekkumi kayinza obutavaamu kyakifi empeta nakugamba wano nti wano mu kibuga wali empeta mitwalo ebiri bwe giti eba emasamasa bweti ng'enyiriro kamala nabwe otuukako bakugamba onoggala nti gwebale nnyo mitwalo ebiri muve mu katemba mujja kutuuka ekiseera nga mumaze okufumbirigana mugule ez'obukadde obuna kuba nagizo gyeziri mugigule mugyambale atiyo uni pesa naye kati tunoonya ekintu ekigenda otutolosa natunuulidde abantu mu bukuti ya Lillian kiri ekifaananyi tekigenda kunva ku maaso aliose n'otantwala ebyo byenkugamba those are the basics bye byetaagisiza ddala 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 bino ebirala byonna oyo malidaadi motoka eza bulu
simanyi zebikula nze njagala nevugira omugole wange kati ebyo byonna ejo njagala kusimanyi zibaika those are accessories oba webiri oba tebiriwe tebiremeza kuba kati okusinziira ku mwana mulenzi ono abuuzizza ekibuuzo yandwana kimu kuva mu kibi ate nange kyenjagala yensonga lwaki Musumba Tom akiremeddeko mujenga bwe muli lwaki akugamba bwatu amanyidde enja kakati abali mu bukuti yakati bacha ina chance eterezwa obufumbo bwabwe simanyi loza bacha ali na bukuti ya webali nnyo kati bayingidde dda abo tebasula kuba ne mu mocho le tubaina kibano nayo kakati tuduke banange sitani na yagulu kusalibiza nonya kwe bobo tegedda amazima gano guluko kagenda mbasa tobe ebyo kuswala tebikola yango oswala wani obagayi bakadde tuzze na yensonge eriwo yenu naye tusaba mtu we baluwa banayo mukisa tugenda gufuna bwe munagu tusabira era onaku lumu tujja kudda bulungi pastor wotagenda kugoba buna kugatta gende wa pastor wo ne mpeta za mitwale ebiri ebiri mugende bino ebya gauni eriko obuleekaana ebyo oyo yenna malidadi bwaba taliiwo pastor ne bwe mugendera mu gomesi ajja bagatta niyenze nkubuulira bw'ono taking a step n'ositula eddaala ojja kubeera ng'abagenga abana bo bwe baamalirira ne baka bwe tusigala wano tufa bwe tugenda oba batutta batutte naye ate waliwo chance ey'okuwona ne bezzaamu amaanyi ne bagaa tugolokoke baba bali mu kkubo eggulu ne likka ne lyegatta ku bagenge kati gwe toyinza na kumanya ki kigenda kubaawo pasanzi kyendabye ono omuyizi entandikwa ennene gy'alina okimanyi nti kati abantu baagala okuwasa naye nga talina mukyala wakuwasa nnyo tannafuna mukyala wakuwasa yamuyina alina n'olubuto lw'abalongo aya bebe ganti alaba omukyala afuna okuganja kazitegeeza w'olangirira embaga abantu nga batandika kukwata mu nsawo butereevu kapita mulina olwedde ye mukyala yes ate waliwo anaawakana ate waliwo anaawakana nga n'olubuto lw'abalongo nga muduli omu oyo batandike butandisi batandike butandisi obudde waliwo ebintu ebijja ne bikutomera olaba waliwo abantu ajja nakuwa bajeti y'embaga ng'ekituufu tomumanyi nako naye muli owuliramu ekinyegenyege n'ogawaayi kamuweeyo ebiri n'omuwaayo ebiri egyebiri esibo giyina kyegikola giyina kyegikola kale simumanyi nnyo naye yampadde bajeti kamuweeyo ebiri egyo miti ena miramba gya sabbuuni so oba okitegedde basimbule basimbule bagende n'abalala nno bayitirivu pasita bali ku layini eyo bali awo beetooloola ate kakati tetulina zakasuze katya tetulina simanyi babiyita byani ebyo kanzu ya taata n'ebirala bingi nnyo naye ekigambo kyogedde nti waba basobola okugenda mubazadde ne bateesa n'abazadde babannyonnyole ekisinga obukulu kubeera open ngende mbannyonnyole kirungi twayanziza nnyo omusumba waffe ngenda kubanga nkuumuzaamu katono nnyo naye nga mu byonna ebigambo bino abaganda bagamba nti wababuulirira owaboobwe nga n'owomunaku amatu akola ki akunkumula oyinza okuba sigwe yabuuzizza ekibuuzo kino naye ng'ate nawe mundayo kibadde gyekiri nga weebuuza bannange tukoze tutya okuva mu kibi so malirira olina ekigambo ekira kyoyogeddeko nyina yakadakiika kamu ekigambo ekira kyoyogeddeko kibadde kyakusetinga dates mbaga si ssente era mwona olinda obukadde bwobusooke buwere obulabeko kwakawo kasitani naye ali awo alinze okuganya obulabeko nga buli wali bajeti ya mbaga bukadaana kaako kamu buweza abiri asatu mumwenda atulindeko tebunaweraana ana gundi kati eyo embaga gwanoonya ogikola leka katonda akukolera embaga omalirize ngoga nti ekitiibwa kya mukama kya mukama obe n'obujulizi obeere n'obujulizi oba mutuyise oba temutuyise zino eza covid ife tetufaayo tetukyabanenyate bukyaddi nga batuyita baali batuyitaati nebino era kati oba mutuyise ife ekikulu kiri nti mutegedde ekyokukola ife bwe mujja ne mutulaga mulaza empeta ne mugaa nti Musumba kyawedde eryo ssanyu lyaffe nga twebaza katonda bagenda tuyita ku anniversary zaabwe kuba kati bano aba covid tetuliiko
Tuyanziza nyo tuyanzike Pastor Vicky mukama kutwele nyo dalo mkisa ugwamanyi kamomu zemu katuno nyo msumba nchali na ye elane bibuzo bichaliwo ngenda kumusa te mubuze bibuze bilala tuvao tukomao imeri umu yoguwa. Alright, Pastor nkukomezaawo nzikiriza nkubuze kibuzo kino. Yes, ekibuzo. Omeza wandisa nagamba nti nno Pastor mukama yeebazibwe. Neegayirira ntya okwesonyiwa okulowooza ku mbeera entawaanya oba abantu abansoomooza. Oba embuuzo ogitegeddeeyo oba kyabuuzo okitegedde. Yeegayirira atya asobole okwesonyiwa ebirowoozo eby'embeera eyo gy'ayitamu emutawaanya n'abantu abamusoomooza. Abantu bamusoomooza batya oba? Pasita abantu tobamanyi naawe ng'oli mu mbeera. Abali mu mbeera bakuwe nabo basoomooza awaddeera gwe aki ebintu bingi ebibaawo oba bigambo oba mabanja oba ki oba bufumbo kitegeera nga baakugattako munnange naye nga gwe baakugattako si mutono. Yebambeera ate ng'eriko n'asoomooza ennyavu. So oyinza otya okukyesonyiwa nebirowoozo ebyo nebitakwatakinga oba nebitakukola bubi ate n'omuntu oyo aba akusoomooza naye n'otamulowooza nayogera kino olwaleero nkyanayogera kiri luli nayogera kiri kati omwezi gugenda okugwako nga byowulidde bingi ngaakakutiya kalamba kaliawo kajuni eitaluto. Kakati awo Katonda watugambira ndi mwerabire ebyasooka okubaawo temujjukira bwe baba byabyogedde jjo ekisa kye tugenda okusooka okusaba Katonda kutwerabiza byabaddewo jjo kisoboka Liriani bayinza n'okubanga babyogedde leero kumakya eno mugaa mukama mpe ekisa ekijjo amaaso ku byebankeereza kubanga ye mukama bwatyo bwatugamba era Katonda yayina ensonga lwaki ekintu kyonna bwe kiba kiyise ne bwe kiba kiyise saawa bbiri eziyise saba ekisa okyerabire of course tebiba byangu ebintu byebwa Katonda luba lutalo naye ekisa kino gwe kasita okiyita kiyina engeri gyekitandiko kinafuya ogenda okulaba nga mpolampola kinafuwa mpolampola kigenda kiva mu bwongo mpolampola waita olunaku lumu bbiri ssatu otuuka nga n'okukirowoozaako tokola ki okyakirowoozaako webale nnyo kakati Isaaya 43 olunyiri olw'ekumi n'omunaana Bayibuli egamba katulabewo Isaiah chapter 43 verse 18 tugenda kusoma paka ku lunyiri olwabiri mu olumu Isaaya esuula ya 43 olunyiriri olw'ekumi n'omunaana okutuuka ku lunyiriri olwabiri mu olumu Bayibuli egamba bweti otuseewo bwendi agamba nti temujjukira ebyasooka okubaawo kati ebyasooka okubaawo bisobola n'okubanga bibaddewo ku makya ga leero Katonda yagala essaawa eyeyeyo ekiriwo kyoba oteekako ki ebirowoozo ate kisinziira n'ekiriwo essaawa eyo bwe kiba nga si kituufu era nakyo kijjeeko ebirowoozo kati wano kyagezaako tugamba temujjukira ebyasooka okubaawo so temulowooza bigambo byadda laba ndikola ekigambo ekijja kaakano kirirabika temulikimanya ndikuba oluguudo ne mu lukoola ne ndeeta emigga mu ddungu ensolo ez'omu nsiko zirinzisaamu ekitiibwa ebibe ne bammaaya n'emigga mu ddungu okunywesa abantu bange abalonde bange abantu be nneebumbira nze nzekka boolesenga ettendo lyange
amaso gajje kubibadde ku bantu boogedde bantu boogera Lillian mukwana abuzize ekibuzo kye naffe eno gye tuli abantu boogera yeye kituyambye lunyiriri runo bwe babyogera ate sitani amekinga chuwa nti bikutuukako oba oyagala oba toyagala wakiri tabireeta ne boogera nga mukwano gwo waali kati ate ye mukwano gwo awulira kangende mugamba asabe oba okitegedde kati abantu boogera ate bye tuwulirako bye bitono neye bingi ebiri eyo n'ebimu tobimanyi naye Katonda bw'akuyamba n'otegeera nti okay boogedde fine babyogedde dijjo wiiki ewedde mwezi guwedde mwaka guwedde ebyo saba mangu ekisa ekikola ki ekibyerabira kubanga atugaye temujjukira kati ekyokola kikole n'olwana nakyo n'ogwa Mukama sangula ebirowoozo bino munze abisangula mu busanguzi nkugambye Katonda eka yatuyamba kati gwe muyito omugambe nsangulamu ebirowoozo bino kulowooza kwono byanjogerako kulowooza ku mwami byankola mukyala wange abaana baliraanwa bosi wange kyonna nze simanyi kiyako ani akumazeeko mirembe niyo omukyemmanyi omwoyo omutukuvu asobola okusangula ebigambo ebikyamu mu bwongo obwo n'embeera yennyini asobola okugikwerabiza n'akyusa amaaso go n'agajja ku mbeera n'agatunuuliza Katonda agambye ŋŋenda kukola ekintu ekijja temuli kimanya kati ekyo kyenjagala otunuulire kubanga kino kigambo kya Katonda kubanga emirundi gyonna buli lw'otunuulira ebiyise oba ku makya oba kyabadde kya jjo oba kya wiiki ewedde kugamba obulumi ate obw'ekintu ekyo bugolokoka ate oba oyonoona maaso ga Mukama kubanga ye Mukama atugambye ebikadde mubireke ŋŋenda kukola ekipya kati ate gwe okyusa otunuulidde bikadde olaba bw'oyonoonera maaso ga Mukama nnyo olaba bw'oziyiza omukono gwa Mukama okkola mu bulamu obwo kubanga akugambye tunula eno gye nkutwala era we tugenda bindekere ŋŋenda kukola ekintu ekijja mu lukoola ŋŋenda kuba mwe amazzi mu ddungu ensolo ez'omu nsiko ziri kiraba ne zinzisaamu ekitiibwa kati ate gwe ensolo zigenda kussaamu Mukama ekitiibwa olw'ebyo byakoze kati ate gwe olemeddwa okulaba byagenda okukola simanyi olaba olutalo olutalo ndulaba instead wakati mu mbeera eyo gy'olaba olimu wakati mu bigambo bye boogedde wakati mu byonna bye bakoze endowooza yo gikyuse tandika okulowooza ku kigambo kya Katonda aŋŋambye agenda kukola ekintu ekijja temuli kimanya n'ensolo ez'omuziko mu ddungu agenda kubamu omugga mu lukoola kati tandika okulaba embeera yo lwe lukoola ly'eddungu eriri awo naye ye Mukama agambye tofaayo ddungu naye ŋŋenda kuzibukulawo emigga ekyo Katonda kyayagala olabe kino kigambo bino byonna bireekaana tubiseka amaaso bwe tunuulira Katonda kikyayogera Mukama agamba Yoswa duka nkulage kye yagamba Yoswa nzirukewa mu Yoswa wennyini esula esooka mannaye walawe ebijjano n'owuliranga ebitagenda na kuvaawo naye nga ati tebiriimu endaba yo yereeta obuzibu senga olaba ebintu nga Katonda bw'akugambye obirabe ojja kulaba nga kivaawo senga otandika okutunuulira ebikadde ojja kulaba nga tebigenda kuvaawo kati obuzibu buli ku ndowooza wane ndowooza ekigambo kya Katonda bwe kituula mu ndowooza yo kigenda kukyusa obulamu bwo kubanga endowooza erina kye tuyita creative power ekintu ky'olowooza kifuuka y'ensonga lwaki kikulu kubanga olowooza kigambo kya Katonda n'otalowooza mbeera embeera sibo nayo bw'ogirowooza efuuka n'enywera yeyongera okufuna emirandira neegejja neewanvuwa neejjako amatu amaaso neyambala galubindi bannange neefuuka ky'otalotangako naye ekigambo kya Katonda nakyo bw'otuula n'okirowooza bw'oti nga kitandika okufuuka ekiramu mugwe tusoma otuuse ku Yoswa olunyiriri lwakumeka tuli ku ssuula esooka tugenda kulaba olunyiriri olw'omunaana olabe Katonda kye yagamba Yoswa wendi kakati katwandikire ku lunyiriri olw'omusanvu yagamba Yoswa n'amugamba bw'ati
naye mara okuddamu amaanyi n'okuguma ennyo omwoyo. Bino ebintu Lillian byakuddamu maanyi na kuguma nnyo nnyo ng'oguma ki omwoyo. Mukama agamba Yoswa guma omwoyo ate ddamu amaanyi. Aha, naye mara okuddamu amaanyi n'okuguma ennyo omwoyo okwekuuma ng'okukola ng'amateeka gonna bwe gali, Musa omuweereza wange ge yakulagira, tokyamanga okugaleka ku mukono ogwa ddyo newankubadde ogwa kkono, olyoka oweebwa omukisa buli gy'onoogendanga yonna. Ekitabo kino eky'amateeka tekivenga mu kamwa ko, naye onookirowoolezangamu emisana n'ekiro, olyoke weekuumenga okukola nga byonna bwe biri ebiwandiikiddwamu, kubanga bw'onootereezanga bw'otyo ekkubo lyo era bw'onooweebwanga omukisa bw'otyo. Ekitabo tekivanga mu kamwa ko, ate bw'omala okukyatula kirowoolezengamu emisana n'ekiro. Kati omutawaana mu mbeera gy'olimu ki ky'olowoozaako? Paasiwaadi ya Yoswa kitabo ky'amateeka, weekuume tokyama kudda ku kkono newankubadde ku ddyo, kyatule kirowoolezeemu emisana n'ekiro, ate bw'omala okulowooza bw'oti weekuume okukola nga bwe kiri, omukisa gw'ensi bw'otyo bw'ogenda okukwata. Awo kati gwe wakati nga tonnafumbirwa kikyolowoolezaamu? Wakati mu bbanja eryo ly'olina kikyolowoola, olowooza bbanja oba olowooza kigambo kya Katonda? Kyokka tugambye ebikadde mu byerabire nze ngenda kukola ekipya, temuli kimanya. Kati wakati mu mbeera eyo okimanyi nti Lillian abantu tulowooza ku mbeera, naye nga ne Katonda alina ekigambo kye yakuwadde, n'osuula ekigambo n'olowooza ebigambo bye baayogedde. Naye ng'agamba totya, ndi wamu naawe, ne bw'onooyitanga mu mazzi naabeeranga naawe, ne mu migga tekigenda kusaanyaawo, ne bw'onooyitanga mu muliro toosiriirenga, kwata ekyo lowooza ku ekyo, tambuliramu ekyo, okolenga bwe kikugambye, totya, fear not, nyweza omwoyo. Agambye kuma omwoyo, Lillian bino ebintu byakuguma. Awo ebintu tebiba byangu kubanga embeera eba ya buliwo, ebigambo nebijawo. Abaana oba kulwala n'alwala, kuganga kyo kya buliwo, okikwatako okiwulira. Naye Mukama agamba guma omwoyo, yatula ekigambo kifumiitirizeeko ate okitambuliremu. Ogenda kulaba omukisa mu bulamu bwo bwonna. Kati ono ate nkoze ntya? Kati saba Mukama akuwa omwoyo ono, akwerabize ate okwate ekigambo okirowoozeeko, kubanga nkugambye ekigambo kirina amaanyi agatonda embeera n'ebeerawo. Okitegedde? Ekyokubiri, tolituuka mu kifo birowoozo byo gye bitatuukanga. Ategeeza ki awo, Pasita? Yonna gye tulaga tusooka kulowoozaayo. Ontegedde? Kati Lillian gwe kyangu nnyo ogenda kutuuka ku kisaawe ky'ennyonyi, kubanga endowooza yo yatuukayo dda. Pasita gwe okyogedde? Bw'otunula bw'otyo olaba kisaawe. Era nze byendaba byokka, kati sikyalina bintu byendaba wano wansi. Mpozi nga tuzimbyeko ki? Hotel. Bakazi bokka, basajja bokka. Kati nze ne buluumu mbulengera. Abafumbo gye ne satifiketi ye y'obufumbo. Kati nze wingizo mbinzirengera. Zirengera. Saidi enu nga y'abasajja, saidi eringa ne korida awo n'enjira ba basingo saidi gye basula. Olana tuba chekingira awo. We tuba chekingira nga bayita mukuuma awo. Enzigi eza sensa nga bw'ojja zeggula bwe guzi, kugamba wali nga waliwo fountain, ebintu byonna. Mukama yangu iriza kubanga okitegeera. Kati ekintu ky'olengera kitandika nga kirowoozo, naye kiri kyengambye nti ebirowoozo birina creative power, bitonda. Kati bw'otandika okukirengera bw'otyo ng'otuukawo, okay, kati gwe bw'otunula olaba bizibu, olaba kufa, era bye bijja. Ono embeera w'eri, naye Mukama amugambye amaaso gajje ku mbeera, lengera eri gye tulaga, ngenda kuba emigga n'ensolo ez'omu nsiko. Kati naawe lengera ekiki ekitafaanana na mbeera, ky'oba olengera kyatule, kisabiremu.
kutia kwe yambuli katunda takuleda mukutia so omusayi gwa Yesu gunazemu ebirowoozo biri ate ekigambo kya Katonda kijje kituule muffe mugeye mukama kyawandiikibwa okusinziira ku mbeera gy'olimu kitagitubuulidde naye n'ekintu kye nnazuula nti Bayibuli erina ekigambo kya buli mbeera gye tuyitamu ekyo kye nnatya ku Bayibuli bw'oba ndwadde erina ekigambo bwe buba bwavu erina ekigambo bwe buba butazaala erina ekigambo buli mbeera Bayibuli eno gy'olaba erina ekigambo ekyo ky'oba okwata kyatule kifumiitirizeko kitambuliremu ogenda kutuuka w'olaga mu linnya lya Yesu. Amina, tweyanziza nnyo tweyanzeeke. Azifa akawungezi kaleero kabadde ka bunnabbi oba nze mpulidde obubi. Siri nnabbi. Uli nnabbi era leero olagudde. Kugamba. You know, pasta waliwo ebintu ebimu bye tutuukamu ekituufu n'olabanga ekkubo erikomye. N'olabanga ebisenge byokka bye bikwetoolodde ate biwanvu bikusinga. Naye kuba tolina kigambo kino ky'oyogeddeko nga munda yo tokirina kizibu kya kubutola kisenge. Kituufu. Kati bino ebigambo by'otugambye ebisengulwedde byagudde dda. Anti ekigambo kyendowoozaako gye ntuuka gye ndaga. Weebale nnyo. Nze Lillian atambula nga ngenda mu maaso. Kiki ekinziza mbiye mabega? Ate bangambye bwate. Jo gundi yagambye bwate. Ate ku lwokusatu olwa wiiki ewedde. Wena ne bw'osanganaga gundi nno yayo gundi yagamba bwate ne bonuka oba yagamba it's fine kyayita yakyogera katete njagala kipya. Kitegeera? Yes. Ate lwaki onzizaayo yakyogera lwakutaano tewasobola kireeta? Okireeta leero. Okireeta leero. Ashi. All right, tweyanza tweyanze ke Pastor Vicky, mukama akutuwere nnyo ddala omukisa n'akadde kaffe kaweddeyo, tweyeddakiike mu myoka gye tugenda okwewola otwatulizeemu obulokozi ate otusabire ne Sara. Okay. Nneebaza nnyo abayizi mwenna abasobodde okubeera mu kilaasi yaffe eya leero. Mukama abawe nnyo omukisa. Gwaliyo nga wandyetaaze okukkiriza Yesu abeera omulokozi wo, nsaboddemu ebigambo bino wamu nange. Gamba nti ayi Yesu, olwaleero nsazeewo okulokoka, nsonyiwa ebibi byonna bye nnakola ne bye bankolera. Sangula erinnya lyange erya Victoria Kintu mu kitabo eky'okufa, oliwandiike mu kitabo eky'obulamu. Omwoyo Omutukuvu, jangu onfoole Katonda kye yateesa mu linnya lya Yesu. Amina. Amen. Ebigambo byogedde wamaze dda okulokoka era wafuzidde omwana wa Katonda. Ekisa kya Katonda kikuwanirire. Nkukweka wansi w'omusaayi gwa Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu, gukutaggule ku ndagaano zonna eza sitaani ezibadde zifugira ku bulamu obwo, gukuyingize mu ndagaano eya Ibrahimu, Isaka ne Yakobo. Ekitiibwa kya Mukama kikwakire. Buli kyokola kiraba omukisa ate owangule pakuyingira eggulu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo nsabye. Amina. Kama abawe nnyo omukisa. Nawe okutuwere nnyo ddala omukisa ogw'amaanyi. Tweyanziza nnyo tweyanzeege omusumba waffe. Njagala okwebaza omusomesa waffe omukulu okuntikko Omwoyo Omutukuvu atuyigiriza okuyita mu muweereza we. Nzikiriza nga kabadde kawungeezi kalungi ka bigambo birungi era oteekeddwa kubanga gwe abadde assaayo omwoyo mu kilaasi oteekeddwa kubanga olina ekigambo ky'ofunye nga kikyo ng'ovudde kubaliira mu kilaasi bali be baayogerako mu kirooto n'abakoleramu ebirala basita obajjukira gwe wabatugamba. Mwana yangamba na kirooto kiri nakitya nga kamera zikwata abali mu kiraasi bazanyiramu kati ye baamusanga ali ku mmere. Omusajja namugaa kalira boono ani yakugamba nti mu kiraasi baliiramu abanyumizamu ebibooziboozi abo nze simanye. Somesa naawe n'oleeta ekibooziko nkunyumiza oli gwe baagamba yali aliira mu kiraasi